Tukomyewo olunaku olwaleero wano ku Buganda Road Court ne bakomrades baffe bano nga balina kuba munaana okusobola okweripootinga ku misango gye babateekako nti baakuma omuliro mu mantu n'okuba nti baakuba omupoliisi era nga bakomrades baffe bano balina kubeera munaana naye tuzzeeko na basatu okuli Ndyasiima, Shafiki n'Essanyu. Abataano balwadde. Bano bakomrades baffe be balwanirira okulaba nti ababbi b'amabaati e Karamoja bakwatibwa era ne bateekebwako egyo emisango egibadde kituleese olunaku olwaleero. Naye bwe tuzze mu kkooti, kkooti tesobodde kugenda maaso kubanga tewabadde mujulizi n'omu ate nga ne bannaffe abataano abo tebasobodde kujja kuba balwadde lwadde. N'olwekyo kkooti n'esalawo neyongerayo omusango guno paka nga 7 September 2023 lwe gunaatandika okuwulirwa. Naye twagala kukozesa omukisa guno okuwabula naffe DPP oba omuwabi wa gavumenti omukulu nti kyandibadde kya bwenkanya emisango gino egiteekeddwa ku bantu baffe bano abamabaati oba abekalakasa okulaba nga amabaati ababbi amabaati bakwatibwa babeere nga nabo emisango gibaggibwako kubanga tulabye nga abamu ku beemulugunyizibwako nti be baali bakozesezza obubi amabaati emisango gibaggibwako. N'olwekyo kireka ebibuuzo bingi nti bwe kiba nga bali emisango gibaggiddwako ate gino egisuubira okuba nti mijweteke bujwetese lwaki jjo tekibaggibwako. N'olwekyo ku lw'okuseevinga ebiseera bya kkooti n'okuseevinga ebiseera byaffe byonna twandisabye DPP akozesa akawaayiro mu constitution akamuweebwa n'emisango gino agijje ku bannaffe kubanga baali balwanirira nsi yaabwe na ssente yamwe wa musolo. Buli munnayuganda akimanyi nti bapangawo muki bapangawo mupange. Twayita mu bintu bingi nnyo bye tujja okunyola bannayuganda nga tufunye bannaffe nga bamaze okukomawo okuva mu bulwadde mwe bali naffe bennyini tukyali bakosefu nnyo era tuzze wano mu kwekako okw'ekika ekya waggulu. So tupulaninga okuyita bannamawulire baffe nga bwe muze mutubeererawo ebbanga lyonna okubayita tubabuulire biki bye twayitamu banga ekyamazima abatemu baali baagala kututta busi era n'okuba nga bannaffe abatamu tebali wano embeera gye balimu mbi nnyo nnyini ddala. Era wano amanya nze Segawa Shafik nga ndi activist nva mu kya Survivors Movement ne bannange olunaku olwaleero.